kandi bafoze ze myaka batamza gwasa kumukumu satuno bila ifu mufumba kutukuvu ebaza katonda wesa cha bataddeko ne tukulanga tubalaba nga bali bonna twakulya mu family y'abantu abawerako naye nga twazaalibwa abaana munaana abalenzi bana ate n'abawala bana naye kyensinga okumanya nti obuweereza bumenya nnyo naddala mu kiseera eky'okutumibwa kubanga mubeera mu kutikka miggu kusiba infact ye bwe musiba omusiba ebintu tamubisumula kubimalayo kubanga tomanya ow'omwaka ogwo amanya ab'omwaka ogwo bagenda kubatuma awala so that's emera gye twalimu ya kusiba na kusumulula kusiba na kusumulula naye obuweereza buzibu nnyo nti ebintu bingi byonooneka bintu bingi bimenyeka byabibbibwa so kaakati tulina okulaba nga embeera gye mulimu naye bwe buweereza obwo kyawakati waggwa nga bagenyi nakati mulya bwomwe akajula emmere ne batuuka kati gaata n'atwala ssowaani yo ne basooka bagabi ne bajoka bajiwa omugenyi mama muzeye mama yatugambanga nti mu nyumba temuli kkubo era ng'omuntu yenna azze mu buli ngeri yonna ayina okulya oba ati oba weeryo bateriiwe kale nno yonna gye twasanga ng'abantu bwe bajja abagenyi muba ku mifaliso gyammwe ne mugiba wanebeera kale nno obuweereza nabuba nga bukunyiga ffe ng'abaana mu ngeri emu oba endala kyokka ate ne school fees za lutalo nga muzadde alina okuwandiika akawaliwa kubanga osomera mu kisomero lya kkanisa n'awandiika n'asayiniza konti ebwamukwago wansi eno n'awandiika konti puliza alaawo egamba n'abanga agamba wa headmaster nti munnaayi mukkiriza asome tunaasasula kati yemberako tusome dda abasomesa ne batuyisaamu amaaso abasomesa ne batulangira abasomesa ne bakola batya kubanga omuzadde asobola kusasula school fees nga bazirina kusasulwa kati nno yembeera y'obuweereza naye kyenneebaza katonda kyekino nti wadde obuweereza bufaana bwe butyo n'essente zaabwo teziriiwo akasente k'obuweereza katono nnyo naye kamukisa